Yes, nateye kumide kumukutu good talent kwa singira dalo kubele o watabu kwebale kubelanga yes watu chuzingo kubelanga pebo jaka maulira gabaga tambula mugwanga na watu gudeko unako wala tuja kusaba belango subscribing abu lichimuchu sobolo kubelanga chitambula bulunji nyo yes maulira gari all right now kegamo kuru big eye ne Catherine kusasira bano kataba wakube emizivu oluvanyuma lw'okubeeranga ndoza bagenze ku mukolo ogw'ennaku ate nga tebalina kubeera nga balagayo faces zaabwe oba nga balina okubeera nga ponga abantu babeerayo jjukira olunaku olwajjo kwabadde kuziika mukulu taata wa Mathias Walukagga era abayimbi bangi abannabyabufuzi bangi abasobodde okubeera nga beeyiwayo naddala okusingira ddala aba people power nga bwomanyi nti omukolo ogw'ennaku tosobola gamba nti mpise gundi ne gundi ebiseera ebisinga naye ate mu bantu ababadde bazokungubaga waliwo omukolo gwe ababooleddwa ku mukolo nga ye mukyala ayitibwa Catherine Kusasira wamu ne Big Eye ng'abantu bano kirabika ekyabagobesezza sigamba nti oba muziki waabwe akola atya wabula nga byabadde ebintu bya politics abantu bano tebakkiriziddwa yadde okufuna akatebe we batuula olwabadde okutuuka mu tent we bandibadde bagenda okutuula ate mwana si bannabyabufuzi nti be babagobye wabula abakungubazi ababadde bazze be basobodde okubanga bagamba nti Big Eye ne Catherine Kusasira guno omukolo wadde gwa nnaku tetwagala kubeera nga mujja okutugumya era we bato basobodde okubeera nga babavira mbuntu ne babagoba emisinde girije nyini paka lubabalemeseza omukolo ogwo omukolo ogwo gwabaddeko omukulu ayitibwa Robert Kyagulanyi Ssentamu wamu ne bannabyabufuzi aba people power bangi nnyo abasobodde okubeera nga nte babeera ku mukolo ogwo wabula mu kuvaayo okudda e Kampala ate Bobi Wine kye yasobodde okubeera nga akola mu kkubo kwe kubeera nga nte ekkubo lyonna alikyankalanya mu ngeri ey'essanyu ng'ate abantu beerabidde nti musajja mukulu gye yabadde ava yabadde ava kukungubaga abantu bangi beeyiye mu kkubo nga bagala okubeera nga babuuza ku mubanda wa Kabaka oba omukulembeze w'ekibiina ekya Nuupu Robert Kyagulanyi Ssentamu ate n'okubeera nga yes babeera bamusaba abeere nga yes ayimirira wamu mu mbeera zonna nga bw'atera okubeera nga akikola by'ebyo mukwano gwange yes gwe eyabadde tanaba kubeera nga omanyi Big Eye ne Catherine Kusasira tebasobodde kubeera nga ate baweebwa obudde okubeera ku mukolo ogwo olw'ensonga ezimu oba endala ze tuyinza okugamba nti zeekuusa ku by'obufuzi bo baagobeddwa olwatu tenga teri munnabyabufuzi yabagobye wabula abantu basaidizeeyo ababadde babeeyiye ku mukolo ogw'okubeera nga bawerekera omugenzi oba taata wa Mathias Walukagga asobole okubeera nga nte agenda mu nnyumba ye ey'oluberera era Big Eye ne Catherine Kusasira bo tebasobodde kubeera nga omukolo bagumaliriza fonawo sigenda kubanga nsukawo okujjako okubeera nga nsaba Mukama Katonda abeere nga akunkuumira ate tubeere nga tusisinkagana kugulire eddako mbeere nga nkusanga oli live and clear tubeere nga nte tumanya biki ebitambula mu ggwanga for now bye.